Mbaniriza ku channel yange. Leero ngenda kubeera nga preparinga potato egg salad. Beera nga ofuna obummonde bw'ogenda okozesa, obunaazi oba osazeewo okubeera ng'obulikako ekikuta. Bw'oba oyagadde kubeera ng'ekikuta okiggyako, then oli wa ddembe okubeera ng'obupiiringa bulungi nnyo, oluvannyuma beera ng'obusala mu sayizi entonotono. Beera ng'ogezaako okubusala mu sayizi eri uniform such that mu kutuuka wali okubufumba bwonna bujjiira ku time y'emu. Oleme kutuuka kubeera ng'akamonde akamu okanyigako nga kalinganga akayidde ate akalala nga tekannaba because of the size. So oluvannyuma beera ng'oteekako amazzi. Amazzi ago bwe gaba nga gawoominze up bulungi nnyo, beera ng'ogattamu obummonde bwonna. Oluvannyuma beera nga osizoninga oba ng'oteekamu omunnyo. Omunnyo guno kiguyamba okubeera nti obummonde buno butokota, butokoteremu omunnyo guno guyingire mu bummonde bulungi nnyo. Oluvannyuma obeere nga ogagattamu obikkeko obummonde butokote paka nga buli ready. Kw'omanyiza obummonde nti buli ready, beera nga okozesa fork oba akambe onyigeko ku bummonde osobola okulaba nti buli ready. So wano beera ng'odraininga amazzi ogaggyemu mu bummonde, obuleke bubeere nga bukuulinga a bit nga bwe tukola ku dressing. Dressing tugenda kubeera nga tukozesa ejjiiko 3 ku 4 eza mayonnaise. So beera ng'ozigattamu, oluvannyuma beera ng'ogattamu mustard. Mustard ono oba obadde tomulina osobola okubeera ng'omuleka, ali optional. Oba osobola okubeera ng'okozesa turmeric n'ogattamuko ne vinegar. Then beera nga teweerabira okubeera nga o-addingamuko omunnyo, okusizoninga kikulu nnyo, ne spices. Nakozesezza paprika. So osobola okubeera ng'okozesa black pepper, nabadde simulina but naye mulungi, osobola okubeera nga naye omugattamu n'obeera ng'omukozesa. Tabula bino obeere ng'obimixinga bulungi nnyo. Teweerabira kubeera ng'onyiga kadde kubeera ng'otaninga on notifications zo, obeere notified bwe mba nga mpostinze vidiyo empya. Then beera ng'oaddingamu vegetables. Nakozesezza katungulu, ne nkozesa green pepper ne carrot. Naye osobola okubeera ng'okozesa bell peppers ez'enjawulo n'ozisala mu busayizi obutonotono such that busobola okubeera nga buliika n'omuntu atayagala vegetables oba n'abaana abali so picky. Osobola okubeera nga obusala mu sayizi entono ennyo, nti kino kiziyamba okubeera nga kimakinga potato salads zino okubeera colourful at the same time ng'ate ziri flavorful because of the vegetables. Ne fresh herbs z'oba okozesezza kati nga katungulu kimoono gwe tukozesezza, ayamba okubeera nti ateekamu okuwunya okwo obulungi ne test ennungi. Oluvannyuma nga tumaze okubeera nga byonna tubimixinga bulungi, nakyopinze up eggi limu ne mbeera nga nalyo ndigattamu. Eggi liri eddala eryokubiri mu magi abiri ge nfumbye, nalikozesezza mu kuganishinga. So beera nga otabula bulungi nnyo. Bwe biba nga bimaze okwemixinga, beera ng'otandika okuaddingamu obummonde. Obummonde tubu-addingamu nga buli woomu. Kino kiyamba okubeera nti bupiikinga up flavors bulungi nnyo, ne bubeera nga bwetabula bulungi, ne bubeera nga buvaayo nga buli tasty. Nti n'ekirala oluvannyuma lw'okubeera nga tumaze okubeera nti tuzitabulamu zino potato salads, toziservingawo right away, zireke zibeere nga potatoes zino ezituulamu oba eziwummulamu, era z'oyongera okubeera nga zipiikinga up flavors, ziveeyo nga ziri so rich, nga ziri so flavorful and tasty. Then osobola okubeera ng'oziservinga mu ngeri yonna gy'oba osazeewo okubeera ng'oziservingamu. This is how I serve the breakfast. Teweerabira kubeera ng'onyiga kadde kubeera ng'otaninga on notifications, obeere notified bwe mba nga postinze vidiyo empya. Osobola okubeera ng'ogikola as a starter ng'obadde oyina abagenyi, osobola okubeera ng'ogipreparinga ku mukolo. So thanks for watching.